da tuwabi kutusiza ako njagade mbitandise nisobolo kubanga butelevu emboze yonako olwalero egwa makerenda nga tutunulira ensonga eyo nze Morris Mchibe Mugave mu studios nina kanso George Musisi kanso George Musisi egudiro lirabye ate mbeera wajigoberedde bulungi ate obadde ogoberera ensonga ezo bulijjo okuva ennaku z'omwezi zaali 3 September 2021 Samon Reza Fuma inakuza mwezi mukaga September ne bagenda mu koti ne batandika ne bagenda ku police okuwayo statement ate ibintu ne bitandika okutambula mu ngeri ez'enjawulo ne bagenda mu koti several times kikyenyi eky'enjawulo ku mulundi guno bulijjo kye batalagaayo bulijjo kye batoogera bulijjo ba lawyer kye bata presenting eri koti kye ba presenting ze ku luno koti nebera satisfied nti yesu barwadde kuba bulijjo tugamanti baba gamanti barwadde nti yesu obujulizi tebenda kubufu na batebute buli kikyenye ekyenjawulo abalabi ba BBS Terefayina tubalamusizaako nnyo Morris tewali kyanjawulo omusango guno n'okutuuka ababaka bano okufuluma kyegulaga kyekimu ku bizibu ebisinze okufumbekera mu ggwanga lyaffe nti institutions oba ebitongole byonna ebya government ebirina okukola ne bibeera nga biringa ebiri mu buwambe bunyinza okiwumbawumba kiyinza kweyoleseza mu musango guno engeri gye gukwatiddwamu ekisooka nga bw'ogambye twafuna ensala y'omulamuzi oweekitiibwa Victoria Nakintu ng'ayimbula ababaka bano kakalu ka kooti ne sente nezisasulwa n'obukwakulizi ne butuukirizibwa prisons bwe baagiwa ebipapula bannamateeka ne bayimbula bwe bayimbula wabweru wa geeti waayo ne bagobebwa ne bakwatibwa kyali kya kumenya mateeka kubanga waliwo ensala ya kooti etaputa ssemateeka baagiwa dda nga mu 2005 nga bagamba nti bobo ine emisango 10 ku Morris n'omukwata toletako gumu n'omulinda afuna okuyimirirwa n'oleeta ogwokubiri n'omimba obanga atayagala agendera okugyawo eddembe ly'okuyimirirwa gireete gyonna 10 agimanye so okuddamu okubakwata kyali kya bumenyi bw'amateeka kubanga jjukire basabire okuyimirira bali bamaze mu 10 akabanga neebata ne bakwatibwa ne bafusaba okuyimirira okulala omulamuzi yonyini w'ekitiibwa tweyanze n'asooka n'akuvaamu n'agamba eno ensala munnange yagisisa dda sigenda kusobola kusala akulira kooti enkulu principal judge n'avuga n'agenda e Masaka okusobola okuwooyawooya ndozi omulamuzi akole ki zino kooti zenkugamba institution esooka ebitondo ebyokulinda bisijja byogerako kuba byoledde enkola yebyo tugimanyi naye kati njogera ku institution ezirina okukola nga zeetengeredde bwe batuuka okusaba okweyimirirwa office ya saabawaabi wa government ODPP office of the public prosecutions eyina okukola mu ssemateeka nga terina kulagirwa eri okuva oli omuntu yenna ssemateeka bwatu bagamba terina kulira ku biragiro bya muntu yenna kabere president kooti tezina kulira ku biragiro bya muntu yenna kiri mu ssemateeka ne bateekayo ebirayiro affidavits nga biwakanya nga biva mu bantu abaamaanyi nnyo omu jatiko senior state attorney kuliko superintendent of police ali kudaba kudalira waggulu nnyo nga bagamba ababaka bantu balina kuyimbulwa kubanga ekisooka balina amaanyi nnyo balina influence mu gundi yaabwe ekyokubiri balina sente basobola okutoloka eggwanga lyonna kakati bino byonna okusaba kw'ogambye nga kwe bataddeyo eggulo nti baadde balwadde bakoze eki byonna byonna byateekebwayo kwekumu bulijjo nkulaze ekiragiro kya kooti ekyokuyimbulwa nekizimuulwa prisons bwe babata nebateekawo ku geeti ne babakwata ne baddamu ne bavunaanibwa ujuzi omwaka guno gwennyini ne basaba honorable Ssewanyana n'asaba okujjanjaba nti ali bubi nnyo kooti neewa ekiragiro nti afune specialized treatment mundamu ati yawigira wa teyogera obakati specialist kitegeeza enzo gifunira emulago enzo gifunira wabwerwe gwanga ne specialist kitegeeza nti yandibadde omusawo omukugu amulaba n'agamba nti awono asobola gifunira wane emulago oba asana kudusa wabwerwe gwanga ekiragiro ekyo teri kiraga nti kyateekebwa mukola kubanga bannamateeka abaabwe baagaanyi bomulaba ne bagamba abaganyi nga prisons ebagamba kitegeeza nti ekiragiro ky'omulamuzi kyanyo kyaziimuulwa kaakati olwaleero bwe tujja jjo DPP
sababu wa government ayino kula ngatena che kubira na government ya abiribe ndali njogera mbijeyo taina nsonga mbijeyo byo government basobola okuduka basobola okola chi mbijeyo kubanga cho government bafuno obujanjabi kukumpi mwaka mulamba guweze nga chiri ku record ya court nga chebogera chebawali ntipasa na bafuno obujanjabi nga DPP achacho opozinga echo government bafune omu ala na fresh special treatment just mwezi gumwe mabega DPP te yachifaku nacho yachiwakanya yachiwakanya ile nsala omulamuzi juwanga DPP awakanyi kakacho olwaliro bomboza chi echenja wulo botunulya ne chain okutuuka okumaliriza bridge prisons etugamba nti for buvunanyizibwa bwaffe kasita